Tuli ku Ugandan lifestyle. Enaku zino trend ya chuka muko, trend ya vawa. Trendi eyaba serebu okwambala gana bukanzu n'ababa wagira. Eyo nayo weri. Trendi ya vawa. Mubirabe naku zino luli nga baserebu bano bamuvuma mu comment tebanukula. Naye kati ovuma serebu mu comment nakutwalaganya emisinde. Ekyo kiwekiri. Era wala posti batizibateekayo guno kulanga omuntu comment zifuse comment comment zifuse comment omwagiza kasuka serebu nazza tonsiri wali lakoze tomanyira tonkola boti hey, wini nwaji yatandika ekintu kino nakinyweza banji bagenze bakikuwa ataba spice nabala spice dano no yabadde ina interview yakola ne YouTube om which I think in a joking way yagambye sabe bafani bamuyambeko okumaliriza ennyumba ye. Yazimba kusala maroodi millions nga bitano waffe. Ennyumba eyo yemu ku nnyumba ez'abayimbi ezigenda okuweereza omutawaana ennyo. Ennyumba eno yatandika okugizimba 2017 n'agiwa targeted 2022 ejja kubeewedde. Wakati wa 2017 n'olwaleero Spice Diana y'omu ku bayimbi abasinze okufuna ssente kkiriza Ghana. Ate era y'omu ku bayimbi abasinze okuspendinga. Music industry gy'okoma okuyingiza, you have to spend okusigala ku top. Echo abali ku top bakimanyi ekitegeeza. Kasobera muyimbi oyo n'oteekamu akasente osigaleyo. Music wa supervision ino kulinnya. Bw'ota kikola omaliza ogudde. Raba aba batazizza bulungi sente mu music bagudde mangu. Spice Diana y'omu ku abo. Spice ine joking yasabye banne munyambeko nzimbe ku kinyumba nyimalirize. Ne ngulabira bafani. Ne bamulangira okuba na makampani amangi gakubira obulango. Neba mulangira okupangisa bodyguard omukuma. Neba mulangira asimaya kwata ba DJs bo bakuba kuzimbira nyumba. Baala langide Spice Diana ebigambo. Abantu. Batulimu abanendo woza ye kuwecho chaba ya gala. One, Spice yomu kwa imba wasimu kuyimba yivule mebei. Wane Kampala. Budaba na bukade busatu plus totesa. Sende chitengeza azirina. Enyumba hata niko jizimba nesigende na agenda kugwa. I remember saying that house got not getting COVID. Nge nyumba etambula buli week. Nga ina byajiogeta ajiongerako byajiongerako. And I'm sure singa tabade COVID-19 enyumba yo singa jimaze. Na ye ba Spice Diana bako mu kukola ku happy nga amazo kuba gundi ajigade no machite bati Freedom City makampuni nga mari sente zake ndi akili za Ghana taina bulungi sente. Mwabayi nai nao sende zimubezao, ziduwanya brandi ye, nye bidara. Mwagama taina sende mwuyambe ko, abata tegeza nti taina hao zijimaliliza. Mwabat, sende tezili uwezi. Aina project katale wezili, asoro tunda, singe ndonge damu, enyumbe utenza kumala mwaka bidi avili mugumu katewede. Kubanga asoro kufuna milioni ya satu plus uri mwezi, singe ndonge baweri. Na yeba na abachara, ndongo ya vao. There's no way tebaina yabakola kitegeza tebaina sente sente baina hozi babeza abo beza bonga bo ekyo kubiri bali ne byokuspending lako gwefani avuma Spice Diana ndi agenda sama makampuni agamwa galangira na bichi kampuni zo kwa mwo bukadde 5 neso ndezi mumala because okubeza obweza brand Spice Diana ojirabe katale ngeitambula it is money. Mweba mu mwe msiba mbavuma anu, bugundi ya mbala bubi. Omwimbi bugundi ya afuga kamuto kwa kabi. Mwemulo ze mwendo kezi bazikuzi saati. Kakati wabanga senti tewakula. Ngazali nao zimu yamba kukuli ya mafuta moto ka. Kulisa wali isiza. Kuweza wa familia ye. Kumaintaininga music ku TV. Kusasuri ya interview ya bidara bibiba teka mwe manji. Kuongera kufurumia music. Bafurumia nyimba bakola video. Nete bakola senti. Bana yogana muchimanyi feludinga bazungu ndio so ogenda ku title nokuloni balomna yuganda wano olawo limalamna yuganda balusa ko surprise tag ne muganda ndugula ku internet mwagala za bwere ziva ku webiz ne ku DJ Ericom. Where do you expect them to get money? Mumuroza beba Justin Bieber ba Nicki Minaj ba Diamond Platinum abatunda music online nti niwa ba Nicki Minaj tayimba account ye genda ko send kubanga America yaguze America omumuti yana munsi ona mweba muzagala nyimba za ba Nicki Minaj manje muzija ku title oje oli borowerere wabu wakenda ku iTunes osofunu lima katuliko sente toina wa genda ku internet nunda nwa linga limbala mzungu nga toina wa dola jokenda kuteka yo niye wane wafi music asa genda kutaido temmojia mwagara wakuti jericom wabu edere
kati ne mumaliriza nga abayimbi bano temuba support kubo ekintu kumwetya ndinga brand Spice ebeerewo teina okubanga olunaku eggwerako 5,000 babodegada bamukuma n'ebirala kuba sitawa mwe mumwetaaga naye temwiza kumukakkanako ne mumuvuma. She spoke it in a joking way. Nti ayamunyambe kumaliriza enju yange bwoto enda zogenda mua keep quiet that's all. Lwacho mukakkanako n'omuvuma n'omulangira n'omulangira bodegada bodegadi babo bomulangira n'omulangira ba bodegadi gwe nosere bugomanyi mu nsese njawo na bodegadi diamond wao no kuneiba huduwano mwe mwali osano mtu kako na bodegadi nga osano no mtu kako kweli mumwagala nnyo because ateka sente bintu yokwe okwe okwe maintaininga ni abafi wana bayi mu bazoleya mu musanga avuga kalawu makati ndi ne avuga tala omo sente bazijewa nga temugula music wao. Amidi sidati ni mungata kukubela angate mba isa amu angasa. Eshito ita chirunji. Omimi wababu koze postie. Chirunji nyono following omutu ngo mwagala. Nzisi commenting anyo kubi ntubi abandu. Because. Chesa agala si commenting ako. Mkomedia kuchenja agala. Bobo koze posti nenyiza. Why do I need to abuse you? It is your page. What are they you? Soba na angecho mchileke. Atake na kuwa Spice Ntomua. Kubanga era simo muzimbe nyumba yikolachi ojitusa we don't give her money simo mujizimbi awulanga yakala Spice byakola give the money ajizimbie okuva wali walinga fine mu supporting ane bidala na ye teyagamba ko munthu tusonde ni yagambye bafani mnyambe ko bafani je bali na kwate muno kanajiwa serebwe baitirivu nyori na kwata milioni ananas kwate buwi. Why do you abuse our artists like that? Muba webudde nnyo, muba isizaamu amaaso, mutukola bubi.